waliwo ebintu ennaku zino bitula ku social media ne weewuunya social media efutuusa ekiseera nga saa zino yedictating obulamu bw'abantu engeri gye bulina otambulamu. Social media eretedde ensi okuba nga eggwamu ensonyi era social media eretedde ensi okuba nga eggwamu ekisa. Tewakyali privacy, tewakyali bantu bye bayinza kukola nga byabo bukimu, bantu bakola kyaki, kyabandabye batya, banaayogera batya, okitegeera. Na trending nga si trending, okitegeera. Bintu bingi bye tulabye ebitambudde ku social media weekend, and I was just concerned ne ngamba anyway, let me give my views, okitegeera. Yatandikira ku nsonga y'omukulu Suuna Ben bali n'agyewaze naye okusinziira ku interviews embadde ndaba ono omukyala z'abadde akola ne interview za ani za Ben zennyini binyanyanyanya nze mu relationship ennaku zino relationship tezikyayina nnyo zirina mbaga tezikyayina nnyo makulu buli muntu oba buli muntu kati agezaako kukola sente munne people instead of loving each other by exploiting her. Like buli muntu ayagala abeeko nekyajja ku munne tewakyali kintu kye bakola out of love mu relationship z'ennaku zino abantu kati ennaku zino balina bajja mu relationship nga balina ekibaliisi bwotunya saga ya Ben sijja kumujajinga nti Suuna Ben oba yakoze eki oba njajinga omukazi nti omukazi alina kye yakoze naye bwotunuliramu. By the way, nga sinagenda njagamba professionally sendi our interview nzoyo mwala batana aba interview ya sendi ku vibes life UG genda yomulabe interview yomwala nambwayo ni edi sendi aine buzo ya damu ze ninga bwotunuliramu nebuzo emu omukazi tasobola kukola ki biddamu ninga kyendabye kimu ku muwala ono ali so like omukazi mugezi nnyo okitegera mugezi nnyo ate yasoma talina kyayogedde buli kimu kyabadde ayogera abadde tasamwasamai tabadde takankana abadde buli kimu nga tannaddamu ansa yonna yewa obudde okitegeera ebiseera ebisinga abasajja batu advisinga nti omukazi bwolaba nga akusinga amagezi yani ne bakyeba nga bagamba ba okuwasa omukazi omugezi awasa omusiri kuba omukazi omugezi naye tasoboka ate bwotuna mu relationship ya Suuna Ben ne mukazi we kiraga mbombo kitegeera okusinziira ku gali ku nkubo nti Suuna Ben teyali abbu era ndowooza n'okusoma kukola ki kumutawaanya ekitegeera nti era ekyapa ekyo ye kenyini yasayininga transfer because yasayininga byatamanyi okusinziira ku galiwo abalala bagamba bamusayininga ekyapa kya mirundi eriwa kya mirundi ky'abantu babiye nga amanyi asayininze kiriwa kyomu ate n'ekirala mbu Suuna Ben aina weyasaba amazzi weyali agenda okusika amazzi atalio ekyapa kya muntu aliwa kyaliko linnya lyeryoka nga kitegeeza ekyapa kye baasooka okufulumya kiraga nti kya Suuna Ben naye n'omukazi agenze n'amwetooloola oba yamwetooloola kuba babuuza omuwala ne bamubuuza why did you decide to enter house etannaggwa naye ngomala agamba mbuobe wulira ensonga za wadde mbu mbadde ndyawo nayagala nzijembererewo ddala ku site ndabe ebintu ebitambula nojja mu nyumba etagwanga olina n'omwana ng'olina lubuto that's the reason you're giving ensonga endala gyawadde yagenze n'agamba nti ekyamujja mu nyumba najja wano eri ennyumba yali ennyumba ya 5,000 Suuna Ben yali amuwaddeko za mwezi gumu bwezaggwako era n'asalawo ajje mwene ennyumba so talina na nsonga gyawambu yiino kyeka oba badde mu relationship neggwawo ndoza nalowooza ha eno ennyumba nze yamutwala n'agulu ze yamutwala yamulaga simanya kamoga biki kwegambo Suuna Ben bamwetoolodde mu mbeera gyatayinza nakkeera kumakya nagamba kati agivuddemu kwa ekibi ekyapa gwe kaini wakisayiningako noleeta ate n'ekisinga okwewunyisa mu bintu bya Suuna Ben ne mukazi we temuli ba high witness okitegeere bw'oba otunda ettaka waliwo abantu ababeerawo bana bataano nabo babawaayo kasente because one day one time ojja beetaaga nze mbaddeko mintu by'okusayininga amataka ng'abantu batunda amataka
nempandika simanya nze gundi nga ntegeera bulungi njagala kuguza gundi n'ettaka leero nga bikibiki meka bwemala okuwandiika ebyammwe muwadde ssente zino balansi wange ono ajja kuwa balansi sente zonna mmazeeyo ne neetaaga ki kino ne kino nga ssente ze bazimuwa bw'oba omala okusayiri nga waliwo abantu abasembawo wansi ku lupapula banga bana bataano nti gundi abaddewo chairman abaddewo gundi abaddewo naye bagenda ku kyapa kyonna tebalinako naye witness mpozi yabaguza mbulooya okitegeera bw'oba ogenda nga gula ettaka munnayuganda nyoba laavu ekulinnya etya get someone fe bankuba kye baganda bange sineza ffe muzimanyi zimenya funa nkuba funa munno oba omuntu yenna ekampuni oba mama obatatu oba bakyalibo nga basatu bajje babeerewo bonna basatu tebasobola kwogera bitatekwatagana ne bana bonna babasasudde okitegeera naye Suuna Ben saa zino era ayogera amazina gamiramu wa nsonga alinga gwe bakubye ku mutwe okitegeera bamugamba genda mu kkooti nze bwenakakasiza mu Suuna Ben bamugatta bamugambye genda mu kkooti okitegeera genda mu kkooti omukazi tola omusaba mu kkooti n'agamba nkyakirowoozaamu awo omanyiza nti tewakyali kyayinza kukola because eka naye alina bye yasaini nga byatategeera kati nene ekirala kikijja kitya ng'omukazi yalina ekyapa omukazi agamba baadde basasula ssente zonna lisiiti zonna ziri ate kamoga yakola lisiiti kamoga akola lisiiti n'omukazi eyatwala yaani Suuna Ben that means kamoga asobola okukwata lisiiti n'amukola lisiiti endala ne deeti endala okategedde naye n'amuwa lisiiti namugamba lizo lisiiti nayo zikwate bw'aba Suuna Ben alina lisiiti zonna azikuŋŋaanya lisiiti zabeena bw'aba agamba yasasulanga yekka kuba omukazi agamba ne ku site yajjanga simanyi manyi biri onyumyanga mwakatandika projekiti naye omukazi ali obuto bakubuze lwaki ozze mu nyumba nga tolina nsonga gyoyinza wa nti eye n'ensonga eyandeese naye bannanga omukazi mukakkamu omukazi mukakkamu she so down on up engeja ddamu ebibuuzo byonna nze sirina buzibu na bba wange bwabba wange ayagala twogere ajje twogere bakiyita kwetoloola nakunoonya sympathy omukazi engeja ddamu ebibuuzo toyinza butamusaasira mpozi ng'olina ekikyamu kabaka ali mu nsonga zino yekka bw'omu teri muntu amulumirirwa teri muntu amufaako ye Suuna Ben ye nga ye tukibirivinga nti yayokya okitegeera teri muntu agenda muwolereza okitegeera omukazi ali lubuto buli kyayogera anti omwana mulyaki tetulina kyakulya naye tweyiya omwana anti omwanyi neegye ndi omuzito kati sibitegeera bulungi banjuyayuya nnyo kati siri bulungi neera singa bali tebancunyacunya stopiki yonna agitambuliza ku sympathy mu life enu omuntu yena yali afunye kajument n'omukazi obamanya ebyabwe always ayagala afiringise gw'omusajja giruti yeeje mu nsonga okitegedde yafunye dda ne ba advocate abali ready omusupportinga abatanisa dandabuliza ssente mbaba Suuna Ben ayagala ttaka bo bajja lisonda bamusasuleko paati yeyennyumba agende Suuna Ben bw'ayagala osaba ssente abaasiraanyi abaasiraanyi bw'ayagala asaba ssente abaasiraanyi lwa nsonga omukazi aminamu abaana aba babiri baba badiringa ekintu kyonna batani bajja kugamba omukazi muwe omugabo gwe n'abaana ojasigala nga tolina ekitegeera era ye omukulu okusinziira kunoonyereza mbu wakunoonya kifo kirala kyaggulamu naye nga baganda bange muwerere abaana kigambibwa Suuna Ben yali tasobola kusoma sijja kiwakira verification naye kiraga nti Suuna Ben bamuleetereka mu kintu nga n'okusoma takola ki tabitegeera okitegeera abasajja bomanya ng'omukazi akusinga ennyo amagezi mwegendereze omukazi bw'oba olaba omukazi mugezi nnyo okusinga omusajja tulina abaana mukazi akusinga amagezi it is a problem Suuna Ben ebimu ku byafeesinga yali amanyi ayisaamu ggaali covid lubuto luzze covid olwokubiri omukazi atandika okwetoloola kati akitegedde kati Suuna Ben yakikubye kuba opafambo era bw'otunulira abakazi abasajja abadde ayagala opafambo agamba yali mukazi w'okusooka kitegeeza omukazi yabadde ayagala abantu balina status ate ng'akikola smart
simu jaji nga lumutu inera embera jyotambuli ambe bantu bofuna botunuli omukazi embera jabada atambuli ambe bantu badba inofuna nti ye nga ye abada ngeja abade mauli of course abaja funa serebo omuntu nakala inera levo jaliko tajja funa muntu wangazi okategede so yava ko pafambo nga obavamba agamba mbu Suuna Ben ya tereza nga makage nokuba abakazi babantu banna nge walukaga yabimba Kishitegi, okuba mukazi w'omuntu obanga tutoba simanyina kumanya obanga tuto olumbe bakazi b'abantu mubaleke oliwo mulaba nga alina waali mwesonyiwe mukazi wo gyali akulinze kishitegi omukulu yagenda nawe pafamba agamba omukazi yali uwe nga Suuna Ben yatabaganya amaka n'atwala omukazi mumbu omukazi asuka n'akaanirako n'emmotoka y'opafambo agambe motoka ya bajigula bonna ye Suuna Ben bamwetolola omanyi omusajja gwetolola omuntu niba ne tukyogereko relationship z'ennaku zino kiki nalibyeko omukazi ng'akuba akuta ennyondo akuba oluggi n'obusungu bungi akuba ennyondo akuta ejjambiya wana akuta engo ennyondo akuba oluggi omusajja ayeggalidde munda abasajja kati bali mu kutya ozadde mukazi abaana ozadde mukazi gozadde muta mukambwe sibabeta kati ndoza banze sometimes ngamba musajja batu nabera na mukazi na muntu ngosaze usetulingane soko mu manyembe raze bwanyika haufa kanishigo haufa kanihigo because to signing a twin relationship na abantu lo excitement ne twerabira anti reality knocks in reality comes Notu ketisela ngu relationship no muntu tocha asobola kudda mabega osasudde kuba kati osasudde ebintu afunye olibuto omuzadde mu abaana omutima omutufu kuvuddeyo ogetizo kuba kati abakazi boba ine chimu chimu bomufu na misunderstanding ayagala okukirire wansi ayagala akuleke nga akumazeewo ebyabaana asoka nabiteekeri ebyabaana asoka nabiteekeri naga kati bino genda Genda. Kati nsigadde nawe. Nasoka ayagala making sure anti akusiranya. Agende nga akuvuddeko nga nawe osiranya. Waba believing ambu for kuba falling nawe mu relationship. Mbu tuba twabamalira obudde. Relationship netu kama maso neta kola ki? Neta kola. Mbu amulemesa ebiroto bye biki. At the end of the day, mwenye mwadde mu relationship nga mwenye mwenye bye mbenefiting. Kuba to one side musajja mwana nga tobaye tomubenefiting ako oba malite mwinte muliri mu kintu kya ekyaddala excuse me abakazi abasinga ebanyiga beera biri ebyo byonna sere bisinga relationship omenyeka wabawo ensonga lwaki relationship emenyesa wabawo yohanga rage obukambo bw'omuntu waba alina sazi nosanga abantu balina abaana bataano ng'omusajja ali mu relationship yawasa omukazi kuva waka n'amusasula buli kimu Nenga umusajja inako mwana omu kubana batano. Ne batuka okugoba. Nogera n'olemera ebyapa, n'okweka buli kimu, n'okola ki. Sometimes olw'ebiseera nga gweyayo kyaweekyera weka. Omusajja wasiza omwana abadde omutadde waka. Oyagala ono n'ono, oyagala ono n'ono, oyagala ono n'ono. Sometimes byebyo bimusanga abantu bali mu relationship zaatabuka dda. Ennaku zino abawala babaagala mu social media oli ayagala bamuwase bamulabe. Ensonga simanya zono omwana gwe bayita douche. Oh, it's all right. Ono omwana gwe bayita douche. Okitegeera. Batubira mu relationship nga za social media abanda byekiba just kubeera okunyumira bulamu. Bwe kigwa, kalas. Okitegeera. So kati gwe oyina ali engo oyina ky'obeeramu njagala omanya ekintu kimu. Ennaku zino ekintu abasajja kye bata benefit nga mutebakigenda. Okitegeera. Bonna abafumbo ababeerawo kati. Baagala babalabe nti bafumbo abantu bakola embaga leero ne bakyala ne basasula omukazi ewaabwe embaga bwegwa manya abeeki abafamiry bateeka ku pressure mwana afe ojamuwasa amufunisa olubuto blabla mwana afe obayagala mutwala muwase blabla asasula n'okyala embaga bwegwa buli muntu n'akwata liri bye bakola Bruno Betty yani Bruno Betty anti Bruno K abuzabes yani yo Betty ndoze Bruno Betty Mushitegeere omukazi omusasudde ewaabwe muvuddeyo buli kimu atambulidde wa agenzi
Okategedde. So kwe gamba, ina kusuna tewa chali chindu chiri ya uchonzo gamba mbu chichino, chiri mchiri serious. Abantu bapike mbaga, mpasa, nubanga wakamu wa sabri chimbo chigwa masasu dewa we, na afuke ziki. Ushitegea. Tuwa chali mtu wabira wanga gamba tinia independent mind. Ndiyo do pushing relationship weno kuleve indala. Ushitegea, buli mtu ya gala abere, nga, like, bakazi buffer status. Bampasaza ndi mukagundi kati mina che mungamba ze bampasa gwe bakuwasa atade ku TikTok akpostinga yo mwezi gumu ayino mu inbox ne juro maya basajja baganya abalo abavuka baganya abafumbo nabakaza baganya basajja abafumbo oja kugenda okunweza ngo abasajja abafumbo bebasingo funa abakazi kasa bakazi bamanya boli mufumbo bakufira ko bufisi nyo chali wange chegera mufumbo. Of course, I'm posting a mukazi we, ni abakazi abafuna. Ate bamwagala nnyo. Beichi, okitegeera, bamwagala nnyo. Kugeba obuza abakazi kye baagala mu bulamu buno. Musajja wange, Suuna Ben, saza zino kyagala okkiriza kyakulidde. Ky'olina okukola kimu, yogera n'omukazi. Kwa mukazi ali determined. Manyi olaba omuntu enjogera gyayogeramu n'omanya nti kati wanogwo sirina kakodyo. Suuna Ben, ono toyina kakodyo boy wange. Saagala okulimbe. Alabika n'ebigambo byagamba omukazi takyalirina. Kuba omukazi yasetolinze, buli kimu nakikola nga bw'ayagala, like, yamugasegase. Baganda mange bankuba kyeyo. Nga tonnagetinga committed ku muntu. Soko manye. Ata basajja. Oba tubuli byaffe nga tetubagambye. Kuba omukazi w'omuteeka ewantu tajja vva. Buli mukazi yenna azaala omwana ne bamuteeka ewantu haba takyavuddewo. Era oba okoze ebintu ne mukazi okolayo ebyo ebirala eby'omu mabbali kuba ojja kwabika, omukazi ajja kwabya. Mwe basajja abatasiba zipu. Abasajja bakulu bali mu bufumbo bwabatamadda. Bagala abamu na uleka bagala kwetali mu relationship omukazi yafuke zike yamuwasali bulungi kazi natuka na mutabukira sajja bibabeeramu ebyo kitegeera abasajja bibabeeramu mu life eno teri kimukiriyo nga kibe kitambula fit dhirambi into relationship abawala balinga balina kye baagala abasajja balinga balina kye baagala. Walo abasajja abaliwe dino okukyala ewamwe nga jasayagala kukukwata mukulaga mbu toli wakabi. N'akyala ewamwe n'abasasula ssente n'akuggyayo n'akukaddiya n'akuteekaawo. Ati wano e Dubai waliwo abayaaye akwata omuwala bano ba TikTok bakabi simanya biki ayagala kujja Dubai nga nja kuleeta Dubai okole. N'amuleeta mu bed space n'amukozesa 24/7 nga ayagala mumalamu suba bakuyita kumalamu suba. Ngayagala mbu watuukira okukuta wotegerera Dubai ngali kyasobona kukutwa teyeegomba mbu obaki kasente ke konaye akamazeeyo ate omuntu oba kutulemu akasente ke kiriza kagweyo because sente zaffe n'omusana gutugokya okategedde ye n'omusana gwa ddala zonga za Suuna Ben tuzitadde ebbali tugende ku Bruno Betty baganda bange. Mwenye sula ba video, sasa kwa kuogira bigambo bingi, nga Bruno Betty akolede omukazi surprise. Ningamba inzo kuba, people are judging nti omukazi munyivu taseka bichi. Kusegera. Nendo oza, ay, kuvyu ya nge, ninga wakali, alabika Bruno Betty. Okusurprise ngoyo omukazi yali yetu, nda basaji ya tusobia. Nuyo sobio omukazi ni yechanga. Kusegera. Nungwe gaya ya nari, manuwa kamukule yoka surprise. Kuwa chimanyi, kasi wangajia kumuzi jiramu. Ayagala nnyo ebintu nga bino. Tumanyi bakazi waffe bakola ki? Bye baagala. Kuba Bruno Betty omukazi muwookwe nembo bwe bamala okuwoowa, so bwe bamala okwanjula omukazi n'amalayo. Okuwoowa okwogwa omukazi agenda bugenzi. Kyovaa naye abamu bakyakushoninga Bruno Betty yakwatamu teyakwatamu. Bwe oli eboosi nga bitandisa bwe bityo munookwatamu tewakwatamu. Oh my God. Bagezaako kuteeka evvaayo nga bali bonna batugumye. Nnyo olabye yaddala nga relationship ezimu. Kwa bakazi bagala nyo kwanjula, bakazi bagala nyo surprises. Ni mwule mkazi nga ninga force nga mwichimu. Kushitege, alaika ine ya mtu alia domu tima. Nenga mama njagala nkubuli. Kwa bakazi abamu baguma, ne baiga bizi kwa gala baba we.
omukazi nze nkukubiriza nti singako okwagala omusajja akwagala okusinga omusajja gw'oyagala ekyo bazze bakibagamba omusajja gw'oyagala aba mulala ku musajja akwagala omusajja akwagala aba asobola okukolera buli kimu omusajja akwagala oba omuyinako amaanyi naye omusajja gw'oyagala aba akuyinako amaanyi asobola okukuyisanga bw'ayagala kuba gw'akola ki gw'amwagala naye omusajja akwagala oyo mutunuleko ebirungi ebimu oye kati bba wange njagala ayina kino ayina kiri abamu babeeramu nekinti kubamu abakazi muyiga bizikwagala muntu okitegeera abasinga badde omukazi kuba omukazi omusanga n'omukwana nga takusuubira nkona kujja mu bulamu bwe naye bweomukwana oba like omuleetera okukwagala with time atandika okukwagala kino kijja nnyo onoosima fonna abasinga badde gondo kyo mukimanyi ojjanga omukazi naga ntisobola kwagala oyo weyafaanana bwatyo nze mwagaliko otya naye with time ojja oba obudde munyumya biki obeerawo omusapootinga era gye weegendeeza abasinga okutwala abakazi b'abantu bebabeerawo mikwano gyabaabo bajja ne banyumya simanya gwanyumiza bawange kino bawange kiri bawange kiri abo naye ngaomukazi abanyumyaga mwesobola mumwagala kankuwa example ya Rihanna Rihanna yali ayagadde Drake ayagadde simanyi gayo omuwalabu Chris Brown nga asapuloki yali awo abamanya asapuloki iye nga kyali wa Rihanna talina buzibu kyali nga Rihanna gwanyumiza simanya bawange simanya gundi yankoza kino Drake simanya ayagala ono duki Drake biki okitegeera ayagadde omuwalabu asapu waali anyagala nkubuuza ani bawa abaana ba Rihanna ojja sanga asapu ki Rocky because abantu babeera ku bakazi baffe abeefuula mbu bakkakka simanya bakyali baabwe gwanyumiza buli kimu simanya ze bawange yankoza kino relationship naye kuzino muganda wange so Bruno Betty tunula mukazi we bwobala omukazi tasobola kukwongerayo masomo omukazi tajja kukwagala byobyojanawe okukola ebintu omukazi abitwale okitegeera olaba abakazi bangi abalungi abalina obubina ate oyina erinnya waliwo bakadama bajja okukwagala nga tebatunulidde n'ebyo biki nga kadama alina badde okweteramu ssente okitegeera waliwo abaana abalungi noonya kyeyo kya Europe ove mu drama we Kampala oli kumuwala tukulaba mwana manya omusajja ayagala omuntu omulaba mwana tukulaba Bruno Betty ng'otoba omukazi oyagala omulage nti omwagala omuwala tabiriiko tamuka naye nga Katonda omuntu yandyagadde omuntu amwagala ge mazima kuba a lot of people have regretted okwagala okuyisaamu eggaali omuntu abasinga abo bemwagala oyisaamu eggaali tebajjaamu mbuto bazaala omuntu oyo gw'osoberera n'okubamu abo bazaala tebamanyi byakugjamu mbuto ate ebiseera ebisinga omukazi nga yakwagadde ayagadde Suuna Ben oli wakabi binyanyanyanya eri ku piiki teri mukazi gw'ogenda tekwebaka kale mekkula akulekera awo bw'oba osanga gw'ofuni gwebaka naye mulundi gumu n'abula n'addamu okulabika na mwana abakazi babikolanga bakoze ebisembayo okitegeera bakoze ebisembayo abakazi so kati gwebyokera ku makya n'onyumya mbu simanya nze mukazi wange biki muganda wange yali tebatena kuhitinga omukazi ajja mbulamu bwo nga alina kyakubalako waliwo abantu abatalina kye bali nga batandika butandisi bulamu omukazi yena atandise naawe ng'oli blas kubanga tolina kyolina mrespecting nga its never easy naye abakazi nagana babuli bozalanga musajja omwana gezaako okubanga kubira n'obukakka mu mutima etaata w'abaana social media mbi bakyala bannange gezaako okukwata bbaawo mu ekitiibwa bbaawo mujja ku social media ate bwoyingira obufumbo ne bufuuka official kendeeza social media okitegeera bananga ate n'omukazi akusinga amaanyi si mwangu omukazi alina amaanyi akusinga serebo olyawo tobitegeera omukazi si mutaba mwangu oyo okukwasaganya kati bwetunuulira dictator amiiro omukazi apostinga omwana nga gwamuyinako omukazi gwamuyina gw'omusajja mu bufumbo nomukazi naba nga apostinga omwana nga you don't say anything public ekuba omukazi olyawo tolina nakyo kisobola mugamba olekera okukola kino you can't even say anything mu relationship gy'olimu because omukazi alina levo gy'aliko gy'otaliko gwe just oli wa women kitegeera
bintu ebisinga byatisanga abantu ogamba mwana kagende ku kyeyonoonyemu newala okulinnyibwako kitegeera kamiro neyimba nagamba nasalawo okunoonya lupi oluvannyuma lave je nakoba okujogebwa okategedde tinakoba okujogebwa nange bwe ntyo nensiba omutima nensimula amaziga ngume kubanga munange yali ampaana takyanfaako ambadala bye mugamba tabiwulira ansibya maziga nga nkola ki nga nkaaba because level gy'oliko you can sustain a wife you can sustain so mu closing remarks njagamba bavubuka bannange before matona rational in the relationship sikuwulira sagala babulyambu binze ndi motivational speaker nedi sometimes tukole decision love eba nyingi ennyo twerabira nti there are things we have to consider as people ate buli kintu olina okkiriza nti buli kintu kitandika nekikola ki nekikoma relationship etandika eina breaking point tolowooza nti ogudde ku muntu gwe bakuzaala naye simanya bikyani dda relationship zitandika ate tazikola ki zikoma tulimesanga muvubuka mu bulamu bwa Dubai wanolowooza nti agenda okukyusiza obulamu wezimbe naye naye wezimba muzimbe nga naye bwewezimba lefu weti weri tumanye nti abantu abasinga bajja mu bulamu bwaffe nga balina bye baagala social media ne relationship tebikwatagana kitegeera you either used oba you use someone kitegeera you either user or being you're being used bwekitegwe kiti ku nsi kuno abantu abasinga ba opportunist buli muntu oyagala waafuna waakunyigira akunyige afune wakwata abantu kati batwetoloola tolina kyosobola ku pulaninga kitegeeranga nekitambulanga bwokyaga because people are so much into business people are so much into benefiting alingira relationship newoba ofuna buswazi naye ngaasobola okubeerawo wooli nga alimnationship ati singa akubenefitinga kuno omulesiwanebayo tulina abantu betubeera nabo oba abantu babiri ngaoleba oli just alimnationship tajagala naye ngaabeerawo lwakuba talina waakwebaka abagaola video twajogerakawo obufumbo bwe Dubai someone is in a relationship tayagala musajja ne just anoonyawo yeggamye nkuba waali just talina wagenda neweebuuza mbadde n'omuwala emyaka etaano naye wenu bwafunye omulimu n'agenda nedda ye teyakwagala mu ntandiko yali aye yeggamye nkuba naye ekyo kisobola olabika bwebeera n'omukazi omubbanga ddino tukanoomanya tino tanjagala ate ntajja kunjagala just that some people keep think things will change kitegeera kuba omukazi ye nga bwenabagambye ayiga bizi kwagala muntu kuba ebiseera ebisingaffe abagendayo netubakwana naye ate nabo ogo nago bagutuvunaana gwe yajja gyendi nali sikuliiko era westandize someone else would have come and at the end of the day wandifunyira omuntu gwe bayina relationship newatandibadde nsi so ebyogamba abantu musimayi wanumba mpisi yange nonjagala biki aa if it wouldn't have been me it would have been someone else kyekyo sagala gobere omuntu ende omwe mukazi agagwe yanumba biki biki nigukufukira nagwo musango bamama tujja gye muli because we believe tuba owo omusajja tajja gyoli nga talina kyakwagadde kaa omusajja takwana mukazi kisimanya biki kitegeera okulyamu kubaawo ne lava ebaawo okitegeera bano bola ababeera ku social media ababeera obwerere bakulyamu teri agenda kukwata musajja kulaba muntu abeera bwerere muteeka waka okitegeera bakazi abasinga baleka bulungi nga bali mu ngoye naye bazijjamu biba birala bano baposha bonna abo bakuyisaamu gaali no one is going to settle with you a serious man will never settle with you bano bashaira gashumba balaga punani no one is going to settle with you bajja kwagala okukwatamu ne bajjagaana okukola ki abakazi abasinga abageze ennyo mubatye oba obwongo buli a bit down your education is a bit down tewesibanya ku mukazi yasoma tebatwalako kenzo wange buli kimu beta tuyambe mukazi yasoma naye aba mugezi nnyo oluusi ku muntu ataasoma
you know, aba beat mtu bisinga kutegerere mtu bisinga aba vaina ngeje ta kutegerera mba ku making a decision. You make the decisions zone wa cause kola naye inengeje akusakolinga na kwetolola kwati istegera nobanga togena kusobola mu lakwe ngana bwe yeto beto le tuchana aja. Excuse me. Hey, nabu mengeje tulamwe chinchana alia. Mkazi wa kukola. So, always choose wisely. Relationship jula wanga teri elethe jite. Bole wanga lavu ya wede wa wakati wa mwe. Temu chesi wako. Mchite. Mchite geti. Ilavu wego wakati wa mwe. Mchite mchesi wako. Kwa the end of the day, mwagina malizo vula mwa mwagulimu denja. Tuwewe kwa ufumbo wena kuzina ufumbo wena kuzina bantu bakambwe. Chimu wibili ya uambe ufudea, wafuka, wala batabana, wafuka. Wafuka, wabacha ya galo wafuka wakate. Museto linga, wabacha ya galo kuwa vinga seksu wano ne wali. Kweba kono noli, tuseto linga. Kaza gamba, bonsiga siri mwenja kusala sala. Bantu basaja bafibazina woni ingiezo. Ulinga ya chimu gamba mpabuli ikinti. Nkulaba toterea. Nenze mwosiga siri mwenja kufumita fumita hivi ambe. Masuka lango ino mwakazi ngoyo mbuliti. Bulu wangu mwakazi wamufu na argument. Aina threat ya zenja uro. Tia. Better move. If she doesn't want to move, bro, move. Wala mbusi nga bulichimu. Shitegira. Tewewe nwanira bulichimu la kuba. Skati ya good day once. Bana Uganda tebera bira mu bakwe social media bana Uganda bazze bikadde. Kubanda bifana bya ba wa tata wa simanya wa chezen beke ya sok. Matebika na bulungi naye basajja babivumbo de ne babireta. Sajja bali se bifana bya ba wa nyamutoro e ya soka ex wa bali na kusomero. Nga nyamutoro acha ina muwala muto ne babirete bifana ne kuteka ku internet. Nibisa sana. Bakulete no feeling a down. Ivantu betu beramu. Social media siya wanafu. Bolita nga bao. Manya. Choyingi de. Titoli kaba. Toli voga. Toli sumbua. You either take it or leave it. Ye social media. You're weak for it. Jewali. Banabana baje kuisamwe gali paka kuulira bubi. Fastegete. Yes, njagala mbe mu ka visa update is bana Uganda bananga bali eyo waiters visa, waiters freelance visa, waiters entry visa mabagalo yingira mu Dubai. Berango kona ko inamba wango texting enamba eyo wetaga flight ticket, berango texting enamba ate berenga connectinga ku bantu abatu faso okolera visa ate egende fuluma mbudde ate kusente ensamsa mugo mna Uganda aliyo ngogamba ati eh akasente kabula of course we talk to people no bango sasola akasente akasamsa atera nofuna visa yo mbudde kitegera chona chiwetaga chibuzo chona chiwetaga ku visa I can connect you to the right people ni bogira nawe ni bakwa advising how to pay for your freelance, how to pay your entry visa wena mtu ogwagalo later. Yagala planning a trip mu Dubai. I talk to you na bantu abalunja so kubanga bakwasaganya. Gominanga aliye Uganda yagala okutambulako. Yagala kubanga ojanyi miro kubulamu tobera wamu. We have the right people here abaso supporting ati bakuteka ku mbera iyo mutindo. Eh. Byona byona bibawo mpola. Visit Dubai, nyumira Dubai. Kasana kanji, kasana kadala. Yes, visa update, duwa visa istambula bulunji, wana Uganda visa za muistambula fast. Bulunji nyo, abagalo kujamu abuskondi, mwenenga mwangua, abagalo kwa penga kwentwe visa mwangue, pose chile chilo kwa update, nisomyo kwa kaliki times, nabaga ambanti, sazi nabagina kubaba kubaba faini za ID, emirates ID, ID yobwe guwako, normally na, after 30 days, bajia kubaba faini, kasona renewing ID yoyo. Notina rinulinga idie yu ndoza ujia kubo sarabu sazo ndi kuvisti au kategeti munti na naba ataziza mwa idie yu pia pozi ngo ufumi wabweru ngatole mu Dubai after miezi satu majakuwa ba tewa kutika ko
gundi fine yonna naye omuntu anaba mu Dubai nalwo kolinenga mubafuna mwabafuna mwabemi side abazifuna ne mwebakana zosimanya